Erling Brant Haaland osobola okumuyita the Terminator, the Viking oba the Nordic Cyborg, abasinga gwe bayita the robot oba the angry goal scoring machine. Mu China bamutuma Haobao olwa command ennene ne following gy'alina ka app ke bayita ka Douyin. Tomanyi mu kibuga Leeds mu nsi England, Erling Brant Haaland yali azaalibwa era mu nnaku z'omwezi nga 21 July 2000 yali azaalibwa, kitegeeza abayina emyaka 26 kati. Ono omusajja mukulu kyasinga otegeera kwe kuba amagoolo ku lukalu lwa Bulaaya. Sina nsonga lwaki emba simukuwa. Tomanyi Erling Brant Haaland yatandika okuzannya omupiira mu Youth Academy gye bayita Brain FK. Eno gye yava ne yeegatta ku Molde FK oba Football Club mwe yazannyira emyaka ebiri, that was 2017 ku 2018. Mwe yava ne yeegatta mu ttiimu ya Salzburg Red Bull. Eno ng'azannyirayo emyaka ebiri, 2019 mu 2020 era gye yatandikira okushininga mu kikopo kye baali bayita UEFA Champions League. Eno yavayo ne yeegatta ku ttiimu ya Borussia Dortmund ng'azannyayo emyaka ebiri, that was in 2020 to 2022. Muyava ne yeegatta ku ttiimu ya Manchester City mwamenyedde records, that was in 2022 mpaka essaawa zino. Tomanyi Brant Haaland has scored over 290 senior career goals in roughly 380 club and international appearances. Ekisajja kiteeba. Tomanyi ku ttiimu ya Manchester City Brant Haaland has scored over 170 goals across all competitions since joining from Dortmund omwaka gwali gwa 2022 era nga muno amenyeddemu records za Champions League ne Premier League. Anda ttiimu ya Dortmund ono yazanya emipiira 89 yakuba goals 86, more than any other player ebiseera ebyo mu liigi ya Germany ne mu nsi yonna. Era ng'ono yamenyawo records, yateeba goals 77 mu 8 official matches ku ttiimu ya Borussia Dortmund. Mu ttiimu ya Molde ne mu ttiimu ya Salzburg Red Bull ng'ozigasse wamu, ono yakuba goals 29 for Salzburg n'akuba goals 2 ku ttiimu ya Molde mu nsi ya Norway. Tomanyi Erling Brant Haaland is holding a senior cup record ku nsi ya Norway. Ono yakakuba goals 6 more than any other player ku nsi ya Norway bwekyanga etandika zanya kapiira. Mu liigi ya Premier League y'Ebungereza ngono yaginafuya. Is the fastest ever to reach 100 goals. Nga zino goals 10 yaziweza mipiira 11 muno nga yamenyera mu record ya mwana mulenzi Alan Shearer gye yali alina mipiira 13. Is the fastest player ever to score more goals in a single season. Yateeba goals 36 mu mwaka gwa 2022-2023. Eno nga li debut season ye ng'ava mu Dortmund. Era n'amenyawo record ya mwana mulenzi Alan Shearer ne Andy Cole ng'obagasse wamu. Is the fastest ever player to score 50 Premier League goals. Eno nga achieving in just 48 matches. Bamuyita Erling Brant Haaland. Ono nga ali ku holding a record ya consecutive home hat-tricks. Is the fastest ever player ever in Premier League history to net hat-tricks in 3 consecutive home games. Teri agimusinga. Is the fastest player to score 3 hat-tricks. Nga zino yazikuba mu mipiira 8 gyokka gy'okuba mu games 8. Bamuyita Erling Brant Haaland oba the Cyborg. Osobola okumuyita the Viking. Tomanyi na kumanya tomanyi.